Bakumina kumiza wakiriza Mkristo Vega se wamu Okutambuze kwa Ly'Omusaalaba Masaka Baba Patandikida kanisa All Saints Mwenyendo Ebole kila uti kwa chitofu Abakule mbeduwa mumu Rebelezi wa West Buganda Reverend Henry Katumba Tamale Na umu sumba West Sazari Masaka Chitafi mkatonda Severus Jumba Elanga kweta biduwa mumu Mdumizuwe nkambi ya maje Kasija Giro, Brigadier Dale Sande, n'omubaka wa Uganda mu Algeria, ali ntuma nsambu. Omulabizi Katumba, wakati mtutambuza Ekkubo Ly'Omusaalaba, awanja gide mukama, okubongera obuvumu, okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe bakwasa. N'amaanyi go, tutuukiriza bulungi obuvunaanyizibwa bwaffe. Ayi mukama, tukusaba otuwulire. Sanga y'Omusumba Jumba akatiriza obukulu bw'Omusaalaba. Sanga ko abakozi b'emikolo b'ebisimba y'obubi nga bwe battibwa. Kati n'agamba nti yafuuka nsibuko ntebe ya buwanguzi. Ab'okwaya kino tutte nti entebe Omusaalaba Kristo kwayina okukola ki? Okufuga, okulamula. Nego mbeda ya fe okulokola. Bo abachara, bo wanja gide mukama. Abadi ze chitibwa, chibafirwa, umusota ugwake makawa. Wabudi ze chitibwa, chibafirwa, ujajia fekawa. Umusota ugwake ma, munimiro. Ujajia fekawa, umusota ugwake ma, munimiro. Tusi ma, umukisa go kufula. Bana wavuzi basabye Ly'Omusaalaba gubatekeremu obwenkanya n'okwewala enguzi. Nga twebuulirira ku bukulu bw'olugendo luno olutuusa ku bulokofu, tukusaba otusonyiwe ensobi zaffe. Twetonda olw'okutulugunyawo ettakkanya nabo mu ndowooza. Ekibba ttaka, enguzi n'obulyake. Olamu n'okusuubiza abantu ne kyatuukiriza.